atunulide improving lives. Improving lives. Through sustainable waste reduction approaches. Sustainable waste reduction approaches tunulide ziri tano. Zoka. Esoka. Waste to craft. Waste to craft. Waste to craft. We wanongo kwa atakasasira kulina anye. No mukola mu craft and art. Oh. Ebintu ebyengeri bifanagana. Bobo geza ku Facebook ya fe, Facebook page ya fosolo biraba ne ku YouTube. Kasasira mu mukola mu yes, art. Yes. Okay. Era we twatu ko kutuka ku dala lituweza award. Mungeje tu kwa temu climate action na yatenga tukoze ebintu ebyangu ennyo omuntu wa bulijo byasobola okukola nga tanoonyeza technology. Kasasiro mumukolamu ebintu ebyenjawulo. Eddako approach. Eddako waste to energy. Yerwa. Waste to energy we tukwatira kasasiro tumukolamu biogas. Tumukolamu ne briquettes. Era tuline ekirooto ekyokutuka ku level nga kasasira ava marwali ogwe tujja okuyita hazardous waste oba kasasira ow'obulabe eri obulamu bw'abantu nga tusobola okumwokya oba mu incineration aye ne tumukolamu amasannyalaze agasobola okugabanya emu ku nsindooza ezituwa ekyokulabirako mu ekibagiyita Singapore. Singapore eyo kya kasasiro waayo n'emugyamu amasannyalaze agasobola okukozesebwa mu maka lwenda nga gava mu kasasiro. Kasasiro? Yes. Ufeko tu iwago vgo tugira ne tumuletere ekimotoka. Aha. Ekisoka tumukola mu craft. No, sasula buli kasasiro. Itusobola mukola mu craft. Approach eyo kubi bwandu mukoze mu craft. Asobola okola energy. Masanyalaza ago energy oyo. Obusabwe ente togenda bukula mu craft. Eh. Obusabwe mbizi togenda bukula mu craft. Eh. Nyate busobola okukola biogas. No mukoyesa mu kufumba. No kende ndisina kende zolusi ne wera bile dala na manda nengo kubaka ne twina biogas systems ze twina ngo omuntu asobola zifuna ku sente obutini ennyo no maliriza nga zikuyambe okusobola okubeera nga ate kasasiro wente ezo mbizi zo nkoko ate osobodde omujjamu omukka ogufumba ngenda komawo approach eyokusatu tujiita waste to feeds kasasiro avamu ebyokulya byebisolo eh kasasiro eh amma kasasira avamu byokulya zijukira embizi tetwa wagira anga ebikuta bimere yosobola biwe embizi kati ate nga tuvudde ne kweyo leve yokuba nti zirya ebiri raw wale olevo yetukola netukuza jetuyita black soldier fly black soldier fly yuwa BSF nekola maggots oba lava mvunyo yes kati mvunyo eno ekuwa organic protein mu nkokoyo nga gwe ojerundide normaliza no feeding no lise nkokozo na yenge mvunyo ya kukasasiro kasasiro gwe lideko na kuwa protein ezili organic ezitagenda butali buno bulungo bukolerere ibintu byo kulunda mvunyo chigeza bidizi hiyo wado gambo nali manyiba bogira mbogi nenda sebo engoke zo zomerwa nyimvunyo nyonyo gwe roza wezila zili mukasasiro muzino nyambiki weziba zitakula takula eno neri era kyovula abaganda bakugamba nti awomerwe enkoko tunonoza kyeri yes yes ukirike ngubirya bireke gwe womerwa enkoko yo biyalide bikole ki bireke kasasiro nga mugazi omaliriza kasasiro mujjemu ekyo mugazi kasasiro sobola vamwe mmere kubakati badi yawe ezemvunyo zisobola okazi wobulungi ne zikolebwamu bupere kyo bobukerenda ebintu ebyoso obisomesa bulungi nyo tubisomesa tubisomesa emisomo tujitegeka ate n'abantu abatuyita mu bitundu byabwe nga beekunganyiza bulungi nabo tubasomesa soko ntwale ku approach eddako waste to garden kati bwe tukwasaganya waste to energy waste to feeds zina ze tuyita byproduct nzijukira waste to garden yao nzijukira mchara zizingawo yakolera nakavundira aha kati eno waste to energy eleta kibaita biocellulary oba biofertilizer kati ate waste to feeds nayo envunyu zino bomalo zikolo bensiringanyi ngolunze nsiringanyi zolisaka sasiyo zivamu etaka ngazima zokulya zikole etaka kati ate etaka litukola mu nimiro ngekijimusa kati oli biosilali naye gwe twala mu nnimiro ng'ekijimusa ate biosilali tumugattamu ebikoola by'emiti emirala ate n'atukolera eddagala erigoba ebiwuka is waste to garden kwa kasasiro yennyini nga yeekoledde ebijimusa yeekoledde n'eddagala butereevu si bino nti muleete organic spray tutufuyire emboga wano
Omanyi otuko okulya ennyaanya nga nawe kenyini ajirya uli mugumu. Nga tugiroba mu kiddagala kyonna kigenda kulwaza. Kubajjukira nti for kutandika Zero Waste Amazing Projects Foundation tulina omwana gutali tulina ye yatufaako kansa. We ntandikira okunoonyereza kansa ava ku ki. N'enzuula ebintu bisatu nti kansa a spreading wanyo okuva ku nkwata gye tukwata mu kasasiro. Enkola ey'okubiri ebintu bye tulya. Tuine mele jetulianga ekulide kudagala. Bobato na simba usoka fuu ilano tomudo. Bumalo guta na oteka wobo weke na olioko teka yensigo. Yensigo wimalo kusitukate na utandiko fuu ilako choku vikole chijimusa. Kaino yoko zako na eligo wobo uka. Katipaka emele we kulida wona ngerimo vidagala. Tumaizanga tufuna kasa. Necho kusatu kutema miti. Era kati mu bintu byonna byetukola. Tufuwa kula vikanga tuongela kubungi we miti. Tufuwa kula vikanga tukendeza kasasiro. Tufuwa kula vikanga tuchiusendia. Yes. Approach Sembayo. Approach Sembayo refurbishment. Ye yoktan. Ye duwe. Eyo no. Emeza zo zino kati gwe. Oli wano. Emeza zo zituno ulidola wa oziko ye. Uluse emu ya meguka nako. Kuzetia. Entebe ya menye kumguru. Gwenga solution ni joina kumeza zo. Kuzocha. Yandibe meza, yandibe ntebe, chandibe chindu cha hacha. Ninayo, chisowa ni cha gundi cha yatika. Cha gundi zino, decoder, sima yuchi. Chisowa ni cha gita. Cha yatika. Katinecho chino mga su. Kakati fe, nga tuchikuata, nga tugamba, munurumu sowola vamu uchi. Tusowola chidaviliza, ni chikole chindu, obati tusowola chidaviliza, nga tuchisindikeri mu crafty, nga teboba chikola mwe chintu echirala. Ochitegera bulungi kati mu refurbishment tusobola okulongoosa ekyo kyolina either ne tukyusamu ka shape kacho katunaye nga kisigadde nga bwekiri nga tetukyusiza prosesi ya nkola yaakyo n'osigala ng'ekyandibadde kasasiro nga leero kigenda kwokebwa nekyongerwayo emyaka emirala kkumi nga kikyakola nkutegedde bulungi yes.